oldest giraffe in Lake Mburo. Tuli mu Lake Mburo, tuli mu park ya zigiraffe. Export TV to the world. Naawe oguddewo olugi n'okabika akakima kange, gulawo olugi okakaleka bebi. Bannaye tuli ku Lake Mburo, akakima kaakano bannanga basubiddwa tuwa ya panther mwasubiddwa nnyo. Kubanga tuma erinnya ly'omwana soda. Kalabe. Mpozo obusobo bayita bada? Impala. Kale, tuli mu Lake Mburo National Park. Ogenda kukkiriza tutambule naawe osobole okulaba bye twazze okulaba. Eno defo Black Panther Tour Western Uganda, okuva gye twatandikira okutuuka wano olwaleero. Ababadde nga ku channel yaffe mubadde nga mubiraba. Eno lunaku olusembayo ensolo ndowooza oba ozirengera olambulidde mu njuuyo. So Lake Mburo bwetyo bwefaanana, ka green ko ndowooza oba okalaba bulungi nnyo. Lake Mburo National Game Park bwetyo bwefaananye. Twajja emmotoka nnya. Okitegeera. Kati katulambule nammwe mpola mpola mu magezi. Emiti ya kigerogero. Akaki? Akaliwa? Akani? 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 Kobadde oyagala? Apami mwefuza ekintu kino. Mulamuuka omwogedde kaliyeri. Tegenda kooge. Blood. Akawewo. Okusinga eri bannange eri teri mu biti bwebiti. Eri bw'olaba omuddo olinzi kugamba Lake Mburo National Park. Tugenda paka wansi okulaba ennyanja emanyikiddwa nga Lake Mburo. Kati gwe ngenda kusaba busabi abadde asagaasagana funa akatebe tuula kalira. Olunaku lwaleero ofunye omukisa Export TV nga tuli wamu n'omukulu amanyikiddwa nga Black Panther Africa. Tusazeewo tukulambuuze ekkula ly'omwana w'omuddugavu. Uganda bagiyita the Pearl of Africa. Ekivunula mu lulimi lwaffe olunnansi nti ekkula ly'ensi yattu Africa. Bino bimu ku bintu ebifuula Uganda okubeera ekkula. Efumbekeddemu ebibira ebyenjawulo, game parks ez'amaanyi ezijjuddemu ebintu ebyewuunyisa ebisomboola abantu okuva mu mawanga ag'enjawulo, okuva mu bakyeruppe olukalu lw'omuddugavu okujja nabo okwerolera ku kkula. Kati gwe munnayuganda muganda wange
byonna kyetaaga n'obeerawo birabye. Otabiraba physically, at least laba video ogimaleko. Ate bw'omala ogimalako mulina abaana muzadde sharinga ne munno okamuweeko embeera esobola okuba nga etambula mpolampola naawe olabe. Erina ekkubo twolekedde olugendo olw'okulaba ebisolo nkuyanja ebiri mu paaka eno, kitegedde, ebiri mu Lake Mburo. Ekyenjawulo kyenjirabyemu yo ya kiragala okusinga ku Queen Elizabeth eri somehow desert, mulimu olulinga oludungudungu era emiti gy'eddungu tegibula. Kana akagurini katono nnyo lwakuba ekirungi namwo mulimu amazzi samuyando era ndowooza ensolo wezikirira ne zigenda ne zinywa. Naye eno okuva woogiyingirira paka kwambuka tuuka eno ya gurini ya kiragala. Amazzi mwegali, mulimu olutobazitobazi era ensolo kyemmanyi zinyumirwa bulungi nnyo anti green waali ezirya green zimufuna n'ezinywa amazzi zikola ki zimufuna. Ngenda kubuuza mu maaso eyo nja kuba nkutegeeza nti Lake Mburo National Park ekwata kifo kya kumeka mu East Africa oba ne mu Uganda ku bunene. Nategeezeddwa jjo nti Queen Elizabeth ekwata kyakubiri mu ggwanga lyattu Uganda okuba ennene. Esooka ngenda gikuwa gobeera mukkaka mubeerako. School fees agenda kubeera data bw'okomenting ekibuuzo kyo wansi awo n'akalayikinga bw'okakola. Okitegeera ogenda kulambula ate nga bw'osoma abasoma geography nammwe abawansi abalowa primary mubeera mu social studies oba osobola okumanya ensonga zino. Okitegeera tutambula mu lugendo lwaffe. Tulutandise eddakiika nga 10 emabega. Twogerera lwakuba olaba eddakiika ziringa mu 5 awo naye twakatambulira eddakiika nga 10 tuseeyeeya twetuliboosa tulambula. Ngezaako okulaga emiti egy'enjawulo ensozi baidawo yeetooloddwa ensozi waggulu ndowooza sibaleeka ebeera basin eno paaka like eri basin park abasoma geography kulira obuwumbi. Natuuse mu Queen Elizabeth nga waliwo ekitundu ekya Rift Valley katango ogamba it's a Rift Valley Game Park. Okitegeera twasoma dda n'ebimu tukyabijjukira. Erina olutogotogo saidi z'eri wansi bagamba kabyu kalungi nnyo era Black Panther bwaddamu n'ategeka mwana wa maama naawe aweetaaga nojja naawe n'olambula n'olaba. Kati eri gy'olengera wansi tugenda tutuukayo. Just nkuwaddeko akapera nkuwaddeko ka sampolo eri gy'olengera eri mu Maserengeta ye Lake Mburo. Kati either ekimu kyekyagibwako erinnya otuumibwa ekirala paka bagiyita Lake Mburo ate eri wansi eri ye Lake Mburo eri wansi eri gy'olengera. Kati gwe kyoba omanya tugenda kuba tugituukako saawa yonna. Abalambuzi bangi nnyo abava mu park eno omuli ne bakyeruppe abazungu abajja okulaba ku kkula ly'omwana w'omuddugavu balengera. Bo bava bweru wa ggwanga kujja kunyumirwa naye nga ffe bannyini byo tuli ku nguudo z'e Kampala tuli Makindye ku Salama Road ebinnya bitufuke. Omwana yagamba mbu tebakyagwa mu laavu bagwa mu binnya bya makubo. Muli Nansana Nansana bayomba mu lwaki buli kibi kiva Nansana. Wama tukyakkirira gwe munywanyi eyatandise nange ndowooza emiti eginyuma okulengera ogirengera green mwereere oli yennyini green kakurorofiru kanoga byonna obisanga mu Lake Mburo Park. Okitegeera byonna bisangibwa mu Western Uganda mu bwanjuba bwa nyaffe Uganda. Okitegeera bagamba bobeera eno obanga aliko mu nsi endala muuko. Ebintu bya Western Uganda bikyukira ddala okuva ku nguudo
ku neeyisa y'abantu embeera zaayo ekitegeera bikyukira ddala ddala. Enguudo zaabwe ennungi okuzaama okusinga ez'e Kampala. Okitegeera. So kati ffe tukugendezaako kupirimpya bakulengeza mulimu lodges ez'enjawulo abalambuzi mwe bajja ne basula ne banyumirwa ne bakiiringa. Kati ffe olwaleero bye tusazeewo tukulambuuze nga tulina omwannyinaffe omwanattu ow'obuwala amanyikiddwa nga Black Panther Namugenyi. Okitegeera Namugenyi amazzi mwegali tusobola ng'emiti giri mu mbeera nnungi gyeyagaza. Okitegeera tulina okulambuula paka kuwulira bubi. Emmotoka nnya namba kutuwa emu. Ensolo ez'enjawulo zebula yiri wali waggulu byonna obisanga mu Lake Mburo Park. Ye buuke Anko buuke wanga sikamu maaso. Yongeraho katono. Oganye ensolo eziri mu Lake Mburo awo twatandise oziraba. Fe tuziraba physically, tuziraba maiso ku maiso. naye muleke naye asooka afunika. nakikiri ekirala mama temukati Akodako emabega katono. katono nnyo. Anti tetulaba mukati. Kati eri amayimba mawanvu gye bayita bati. Bano ebinene. Ensolo tetuziraba maama. Ira kukenyala kulaba ku zebula. Baba ira kukwenuma. ziri kwegoba. Banaye nene. Bigani. Zebra. Ozirengedde. Zirina kakala akalungi. Zebras. Nakugambye ogenda laba ebisolo nfofoolo nkuyanja. Baba. Singa twasookedde eno gye musoose. Bwamugambye n'asiba. Wamugambye n'asiba. Naye ya speaker yeye alimuyita yekka. Wamugambye n'asiba timutagagamba naawe nedda. Tugende ebirungi bagenda bigoba bali abakulembedde. Huyo omukyala speaker aleze video yange buli kyenkwala kigenda ku YouTube. Engabi Abuweewo. Si buweewo obwo? Ak'obugundi obw'amagalala buweewo. Lake Mburo Park. Ekyamazima tulabye ensolo nyingi. Ebika by'ensolo nyingi ebivumbekedde mu kibira oba mu kkuumiro ly'ebisolo lino eno erya Lake Mburo. Tukitegedde tugezaako otolontoka tugezaako okulambula bwakyakikuumiddeko omulimu okola gwa ttendo Mukama akumpeere kyewawandisinza okubanga weetaaga. Ogwaffe
gwaffe gwa kulambuuza ogwo gwakugula data kitegedde anti omubala gwaffe guli to the world tulina okulambuuza buli wamu. Abalabye obusolo bwe beddira nze empologoma nagirabye gyo yo kyekiriwo mukulikayo. Abalambuzi bangi nnyo abamanyi Oluganda abamanyi Oluzungu abawumirwa akasolo kafusuna benyakomusiko. Abalambuzi bange be nayise nabo baavu bali so mostive in Chumi's voice they are so mostive. Eri wansi nengerayo papyrus ebintu bye bakolamu ebiwempe eri wansi kitegeeza mulimu olutobazitobazi somehow swampy. Wansi eri waliwo olutobazitobazi olutonotono tukyatolontoka gwe kyobumanya tukyatolontoka tukyagenda. naye walayo gundi lwaki tewatusookeddeeno kasawo nawanyuma naye nowasinze tubadde tumalayo olunaku lulamba. Next time temusubwa Lake Mburo National Park. Tuli mu Lake Mburo. I'm not hearing you. Wow. Wow. Tetukyakirira. Obubizi bw'ensolo bujja kusibwa ne mu bantu. Buli wali bupoye buubu. Akawewo akakwaniriza nga wakatuuka ku Lake Mburo. Akawewo akaseeneekerevu kati tuba tuyingiddewo mwana wa maama gwe wena gwe twatandise naye olugendo lwaffe lwetwatandikidde ku mulyango oguyingira ekkuumiro ly'ebisolo lineeno. Eri gy'olengera wansi ye Lake Mburo. Tugenda kwogerako ne guide atubuulireko ku bimu ku byafaayo mawuuno ebifumbekedde ku nnyanja eno Mburo. Naye waneno wootuukira we wati wewafaanana akafo kateeketeeke bulungi nnyo kali pleasant eri buli kinoomu ajja. Mu luggya lwako abasinga eyo gye mubeera ekyaniriza abagenyi mu luggya zitera kubeera nkoko oba nambuzi abantu abamu. Naye nga wakatuuka mu kompawundi ku Lake Mburo embizzi ez'omu nsiko oba empunu ze zikwaniriza anti zo zivaayo ne mu kibira ezeebakako waneno mu kompawundi nga tezina yadde kyekikola kyezitya. So kkiriza sembereko kumpi we ziri ozirabe. Mbadde nkutegeeza nti kkiriza nkulageko. Buli mu kompawundi bwebasite bulina nakye kyebutya bulina erinnyo ery'omu maaso. Obwo mbukulaze kati tukkirira eri wansi ku mugga Lake Mburo. Lake Mburo wootuukira we wati wewafaanana. Lake Mburo
Sibo ne bannyabo tugenda kwogera mpola mpola tutuuse mu paaka ya giraffe. Ezimu ku nsolo tugenda mu giraffe. Awali giraffe siri kato woggana. Giraffes wano we tuli be baana baliwo nnyingi ziri mu Lake Mburo Park. Bannange empanvu. Giraffe. Export TV to the world.